Abawala abali eyo mbawa amagezi. Teri kirungi kirimu kweyambula. There is nothing good in showing your nakedness. Ekitwe kyalayisi kibeera everywhere. Bw'oteeka obwerere bwo ng'oli muwala oluzinga value. Teri musajja ategeera ddamu kwagala. Mpozika abakubi b'obusabbuuni. Abakubi b'obusabbuuni be basobola okwagala. Ne buli w'olaga obwerere bwo, you become cheap. Because you become obeera everywhere. So abawala mwenna abali eyo. Nga mulowooza ati ogenda funa fame mu kweyambula mbw'ote nuduzizo. My friend. Ogenda kabya mama wo na famire yo. People don't care. Abantu tebafaayo. Whatever you do with your life. Ne muganda wange mwannyinaze. My sister. Bino byonna bye munoonya fame kumanyika. Osobola okubikola nga teweeyambudde. You can still be famous. Without an addressing. Without showing your nudes. Abakyala bangi balina amannya. Ne tebeeyambula. Bannange tewali kirungi. There's nothing good okulaga obwerere bwo mu bantu. That thing will torture you. Kijja kutokyalinga. N'abaana bo kibatokyalinge. Nze nina abayimbi bemmanyi. They are going through psychological torture. Yazala abaana. Babira bamugamba. Mami look. Teri kintu kisinga kuluma mu nsi eno. Ng'omwana wo akulaga obwerere bwo. Your kid. Ga mami see. Teri kintu kisinga kuluma mu nsi eno. Ng'omwana wo ali ku ssomero. Ne baana banene nga bamulaga obwerere bwo. Your kids go to school. And the other kids, show them what you do. Banange nsere mekutumalamu. Nsere mekutulimba. Ekitibwa ky'omukyala yenna. Kuba kwekuuma. Gwe musiti, gwe uwo, abagenyi we bajja. Osobola okujja n'obabuuza ng'oli bwerere. Can you greet? Ba visitors bo ati omu ng'oli bwerere. Ne woba mu nyumba weko osobola okuba ngo you are naked. But when visitors come, you dress up. So Gloria Boogie, tewaba akulimba. Nti ekintu kye wakoze. Kiina gye kikuwongera. You buried yourself. Buli musajja ajja kutunulira bwatyo bwatyo. Kwakati enjawulo yo n'emalaya tewali enjawulo. You are now a cheap prostitute. Bana abasajja ababa kubira enduulu wano ku social media. Bira ebisajja ebyekuba obusabbuuni. Era kati Gloria Boogie bangi bakulidde. Men ate you. Oya teri kisinga kulya nga bakuliisa maaso. You are cheap. Gloria Boogie, you are cheap. You are very cheap. Eranze, Junior, sinza kuddamu kwekubya kifaananyi naawe. Nenga kiki nnyo, bannange kiki nnyo. Abaana abawala kiki. Can't you make a music? Temwagala ba mu studio. Mwagala bintu bya mangu. Erinnya tebalikolera mwezi gumu. You can't make a name in 1 month. Erinnya tebalikolera mwaka. You must put in. Nekati ofune 5 minutes of fame. Obere a nuisance for the rest of your life. Gloria Boogie. Eri omuntu asobola okutwala okwanjula omuwerekereko. Ne bawala banno bajja tuuka bakudispising. Tewashevinze. Ebyo nawa twandibigumidde Glory. But you didn't shave. Tewashevinze. Nga nebyo otulaga tetubiraba bulungi. Why didn't you shave, Boogie? Nze kyokka kye kyannumye. You never shaved. Kati you didn't shave. Byotulaga tetwabirabye. Like wabadde kuki, madam. I'm still wondering what was your intention. Uruvawo Uganda ambi ense tulemye. Uganda osobola okwekola buli kyoyagala. Naye ng'omaze okikola kye kiddako. Kyannaku nnyo era kikwasa ennaku. Nti bazadde bammwe temubawadde kitiibwa. Ebyo ebintu biswaziza ddala. Nga ne maama wo naye bamugamba muwala we yeyambudde. And you are happy about it. Banange nzawo sinatuukawo. Junior nekoze bintu. Nza mustabon. Junior mustabon. Naye ekintu ky'okweyambula kyo sijja kikola.
abantu banji mwagala noduzi zange. Banange, noduzi za junior. Banange, sister junior. Twagala ka nudu, sija kata. Sija. Era nkubira omulanga buli mukyala yenna. Nga nakusindikira noduzi zange zizi. Buli mukyala yenna ng'oli eyo. Ngoina noduzi zange mbakubira omulanga return them. Nyenda ku polisi kubagulako misango. Buli kisi nti oina noduzi zange zize mirembe. Tugenda kubagulako emisango. Naba nange ndi awunge zange bazitadde. Over what? Over what? Chiche nyoche mofa. Nzomu bianzi bake simu. Omu naankubira nangamba junior. Nina wano noduzi zompelezo bukadde bubiri. Namu weleza. Omaina lima inti abantu baba bakama simu. Simu zezibaluma neda. Si simu ebizibeeramu. Eri biri angamba antiligenda ta noduzi zange. Neri saba milioni yezo namu wabiri chitundu. Naduka ku mobile money ngati wali anda gidi. Zali wano bamu bake simu. Goroza lwachi zali yakaba. Oroze samusanga outra mbu ya bei kuzali. Zali yakaba olwe simu yoku jiba. Kwa ebi jirimu. Nze kati noduzi stars tereka ku simu. Nze tereka ku laptop. Ateba nangu wa mzimu kwa noduzi. Obera mchinabirongo onaba. No gamba na yee. Luachi seko ataya akantu. Eresi muno jizizika. No ganga nabala. Walwa lisena vyewe kwa ata video. You appreciate God. No mgane emu butufu katonda. Wampumbo okoye. Oba zegwe wasoke lako. Nawe newe appreciating. Naenga nabala. Ngeradala wabala. Ateka nudu wako, oinenge lijozizi kamwe simu. Ka wenano gwera muskulini. Na yo kata wewari obuzimu. Okwe kwa atako. Koka angu na yo kata. Kanudu kwe kwa ataka nyuma. Boya uza. Bo kutamamu bote. Na yo kata muganda wangi. After being released. Wejo sadata. Koro wejo sadata uamugula. That's when. You remember why you brought data. So abawala no do the same. So okwe kwa tayo no appreciating yourself. Neba muzekume bulungi. Talk about King Saa Njaga. King Saa etimusumbuwa Kayaga. Arane points, saa abane nsonge ntufu. Nae akayaga kamu jaku muramwa. Katika milioni, ani atachimanyi nti wankwe. Who doesn't know? Katisaa wakachite gira, nti kamilioni wankwe. Evident yi imba wana. Nyo maize jogele bitu janga batule muntu wala tisite gira. I've been telling you. Kamilioni wankwe ngeri nyalie. Sabi bagamba wano. Nti kamilioni yandi geze na ye enkwe. Zezi mulete dokoga. Tugambe kenge saa wakachite gira. Nti kamilioni wankwe. Waliwe bituye mwogera kubantu. Nga mweba siru. Toso wakugamba ato ulide kamilioni yeri nyalie. Ato mga mbu wankwe. Mbu ya kule mese za diru. Mga kuogera ku. Dasi oye kamilioni mwenyini. I've been telling you. Omaite mba attentive. When I'm speaking here, akajuni yakasama bwasami, nabagamba kamilioni wankwe. It's too wasteful. Era wobo dealinga na ye. Oyino kutegera nti I'm dealing with a kamilioni. Ngeri nyali, achusa kala. Kamilioni yavamo dipi. Neyeso ganopu. Kamilioni navamo nopu. Nada mwe na alemu. Kamilioni tetubanyi na watufu wali. Wali wabantu ngensi yabategera nebalekera yo. Nya kamilioni izintu nkwesful enkweze zimujude. Ne mutima. Era kingisa wanga nti mutima yakubide. Mutima yatereze enkweze a kamilioni. Nani? No, basima.
Chameleon itaina buzibu. Era abavuma chameleon beba inechizibu. That's how he is. Musajja wankwe. Chameleon bagati agenda Masaka. Mutegere jinja. Chameleon bagati akuterwe Masaka. Gwe mutegere jinja jabadda. Is too inquisitive. Oyo chameleon musajja mugezi. Nze nalabye abagezi mu Uganda. Oyo chameleon musajja mubazi. Chameleon takola kintu. Nga tachifunamu. That is him. Is a calculator. Chameleon takola kintu. Afazali achi. Chameleon okufirwa yonona. Okufirwa. Ne chameleon tebiba mu sentence emu. Kati echo kingi saa chitegiri. Ulabika chameleon wakamumanya. Kati olaba enkwe yazikulanga kubaganda biba wizo neba paraso neba luwana. Wizo ne paraso baluwana nga ne muganda wabwe chameleon. Luankwe. Nga paraso agenda nategeke echivuru ne chameleon nategeka. On the same day. Nengo li blaza we. Kati omuntu atuko kubagana neba ganda bi. Over enkwe. Kati paraso who are you? Gwan. Ye paraso chameleon yobadomu yambati. Nakulabye paraso. Chichi chwa wado yamba chameleon. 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 Mbukotaba awo. Chameleon nirevo jariko. Kingi saa. Weta agokole miaka abidio jitu ukako. Echo saa sagara nkulimbe. Saa. Kingi saa ulimu kwa nugu wange. You are even my relative. Saa kuli kurevo ya chameleon. Echo chwe sagara nkulimbe. Saa umanyo kuyimba. Oina bits nungi. Umanyo kuyimbi la munyindo. Na ye chameleon is a class above you. Echo chwe sija kulimba. Nzewe natege ilirati ya kakasajia ka chameleon ni kamani. Chameleon ya alinye Kenya. You go is chameleon in Kenya. Oja tege ila. Aba sajia baku wachi pepeo. My chipepe oo. Nga muna Kenya ya kuba. Gena ne chameleon ya Tanzania. Ujate girale voyo. Bino biosa, these are facts. Umayaba na Uganda akusinza ba ya akusinzi. Yes, chameleon taina mpisa. Chameleon ya inenkwe. Na ye chameleon wa amani. Gende Sudan. Nze ninara Sudan ya badinka. Tebama nina bigambo ya Uganda bisafu. Neba manyi chameleon. Kakati gwe. Kengi saa nga sinjaga. Nga sika kola. Chiche nyo. Chiche cha kutabude saa. Yomba neba gravity. Nze kengi saa sawa do yomba ne gravity. Nandi kuyambi yeko. Na ye chameleon mwleke. Kwa katika chameleon tumunenyezewa. Nawe wobola ba. Chiche chameleon cha atakoze. Chameleon ya batibadja mchawa. Era kengi saa kankuboli. Bobo vuma chameleon ngoroza batibadja mchawa. Chameleon tacha achayika. Oyo chameleon yako zebuli chintu. Nyama nyo gaba mga gara. Chameleon taina mpisa kuba naba boda. Bwakula konsa tibadja. Chameleon tacha achayika. Nyamwe muvuma. Ate chameleon. Mkukubo uruseke. Buli wawara wa mgaga mu Uganda. Chameleon taruwala. Kolo taba kuchitanda. Ne we wataba wo mugagga chameleon aba kuchitande mulago mwakatango kachuse. That is chameleon for you. Buli we waba wo muyimbya ze chameleon tabira sick awabera active. Na ye buli we waba ngate wali muyimbi te wali mugagga mu Uganda chameleon yalwala era government nemwa nze guno gwasembye yo chameleon bwe yagenda mu chuma. Echi janjaba abalwadde ba maso. Na maana gambo. Na gambo kafumente. Mbomotima guwase nguse. Chameleon ya inendu wade. Sima baba zijanjabida wa. Oba ya wana di. Kukupa izi. Chameleon tate gerekeka. I have studied that young man chameleon. Yanema. Chameleon ye moveko. Kengi saa mto kukulumira bwerere. Chameleon ni wankwe siyo nechi mani. Wobo gambu kube chikono. That is him. So don't waste your time. Tomara budi na Jose Chameleon. Joseph Mayanja.
oyo Uganda ya muta. Waliwa abantu nga Uganda ya bata. Nga tebiko na mauli lebyo. Katiyo gambo kamilioni ya inagwe ya kubye. That is... kamilioni ya ina failo ku CPS kulia deposit. Kulia deposit. Katikisa obocha alikuwebio. Kamilioni ya ina failo ku CPS kulia deposit. Nata imba. Aina akula kanti ilata jia kuja. Na nyongeramu sete. Sijia kuja. Era ni mamu ongeda. Diono kamilioni welo. Obo ulira mwuli. Akingi saa viveko. My brother. Liyaka kora kukisaha. Kamilioni mweso nyewe. Eyo vyo vela unga we kubiobu yaga. Mbusima yanze ya muyimbira badilisha vivemu. Ejiri bali ya nkoko. Owange. Ejiri achume ejiri alulo bali ya nkoko. Incubator yekoleji. Owe nkoko yeribika. Enkoko bujiteka mu incubator nebika. Ejiri bali ya chuma. Obali bali ya nkoko. Kingi saa tuleke. Mbuvalu nze ya momo wandikira. Lwachite wa mwe wandikira. Aba yimbi mjiwi bitu bie chisiru. Mbolabo yu kamilioni nze ya mfula chendi. Lwachite we fula. Lwachite wa bie yimbida. Ati guwa bie wandika. Saru yimba chiru ino orufana na valu ne badilisha. Nuri walu oina. Bantu kwe sudia. Nze, nakowo omuntu agamba. Mbo, oyo nze ya mfula chali. Lwachite we fula. Wandika yone endala. Nani mpulida abantu waga. Mbo yo juni ya nze ya mfula chali. Lwachite we fula. Nimoti nza jina. Nze views. Nze mulimo. Ato ufulotia. Chengamba wa YouTuber. Nze mulimo. Nze views. Ato gamboti ati. Gwa food de chedi. Kanyende kalu ukule yu mulala. Abantu ba manyira. Omuntu wakusango inajolaga. Nga you have a destination. Na kwe sivako. Nina jenda ga. You can't be me. I can't be you. Mboyo junior. Nzete wali ya mfula chendi. My father is the one who made me. It was my dad. Ye ya mfula chendi. Kat bwemban na muzika. How do you stand somewhere? And you say mbujunia. Mbutaso wala kumera wonga siri uweri imba. I don't need anybody. Nila babali baloza ati mbeta. I don't need anybody. I'm myself. It was my dad who made me. And he died. Kati, samu tukutu uleri mbuti. Neyeri imba. Mbujunia. Aja guwa. Nze nguanze. Nze chaa guanze.